Naro wanjogeza mutiro lyange maiti wegalamike nebizindi simanga kubanga zake chigendererwa kale yakana yali gendedde kha abantu bangi kondabi kha abantu nimbadde gembala bamu abo bavandi mebajja kusse chikowe nyenga to nabo bakugenda bona abari munupu bona bana bange nibeje kuruga imuje kurora nyo ndiyo ni sensera na bana bangu wana unimbaita ni grupu ya chagulanyi teroho ni inja kujimaraho you just wait Gashumba nsite genda kusonyiwa ne wobo vude mbulamu bwenseno abana bo mwana wo oba abazukuru bali feelinga kubulumi Museveni ya seja Jakana Nadduli mutabani wa Nadduli ya muse yene mutabani we Muhoozi na assassini Janet muka Museveni mwabali mulukwe lw'okutta omwana oyo olw'okuba temwogerwako temugambwako Nsereko Muhammad Nsereko ne otandire seteka forwarde tubadde tumanyi nti okwogera kutusa era abamu ne tusalawo ne tugambe ekijja kijja tebakulowoozesa muna Uganda ndaba nti waliwo ekigendo kyusa olugendo lwe twatandika kuba twasuubira mulimu okufa okusibibwa n'okulemala. Tolowooza nti Museveni wonako atajjakana Nadduli n'omutta fe ne tudda mu buzigo bwaffe oba gitutambulira ne tugamba olaba Sejjakana Nadduli fe tugenda kubeerawo tutya never tusigala tugenda mu maaso teri kigenda stoppinga mu Uganda kwogera never oyo agenze entamu yevunikiddwa balinde yange neyomulalajja wabanavunike yange masabali mukata asimwe lumbuye kojo mugezi pato bajja sigala batwala ensonga maaso nabalala nga we batweyungako Tori chigenda kutu stopinga. Era sagala mulowoze nti waliwo agenda okudde bali agambe bannange mbadde nkola live mbadde njogera kino olaba batajja kanana ng'oli kitaawe yalwanirire eggwanga atolonze olonze zinkulubuse nze gwe batatte teri kigenda kukyusa bwongo bwaffe Era n'abazadde baffe abatulaba nga ffe abasalawo nti twogera oba twasalawo kulippira eno Bobi Wine gye yakuma twagibuukira naye tusuubira eri ku speed era tukimanya eri ku speed waliwo abakongokako nga balemereddwa okwekwata waliwo abafiirako enjala ne bakongoka ne tugenda sigala tuyimiridde teri kigenda kyusa bulamu bwaffe Teri kigenda kyusa bwongo bwaffe. Era nawe abadde asuubira okutwegattako njagala kugamba nti oluddewo buli kuba toli safe. Teri ali safe. Pulezidenti yatugamba buli omu akwate ku munna amugumye waliwo ekiseera we kigenda otuuka nga sikyasobola kukwatako nga nange nina kwegumya. Wabula nsobola okuyita mu muliro ng'ate naawe olina kwegumya bino ebintu Museveni abikoledde emyaka n'emyaka ng'abikola bakitaffe bajjajjaffe
ngera tutambuliza mu kututisa tisa. Agenze. Mhm. What next? Government ya Museveni mwese mugenda kujikungula. Hmm? Mbabuza. Muhoozi ne kitaawo. Janet Museveni, muka Museveni, ensi mugenda kujikungula. Muina kye mugenda ogenda nacho. Hmm? Agenze. Abaana basigadde bamulekwa. Naye nno nkunyumiza kyera bagenda kukula. Tolowooza nti n'abaana bagenda kufa ekiro kya leero olw'okuba kitaabwe afudde. Never. Katonda baba ayinako pulaani. Oyo entamu yevuunikiddwa. Bagenda kukula. Teri agenda kufa leero mbu olw'okuba taata waabwe afudde. Mm-mm. Bagenda kukula. Obuzibu we buli nti taata we mukadde alinza ofunamu endwadde za puleesa muzeeyi naye n'atasobola kuwangaala olw'omwana we. Kane tuba tufiiriddwa jjajja omwana abaana ne batuuka ekiseera yadde bakuze nga bamulekwa naye era bajja kukula. Era we bugenda okukya ku makya Franka Gashumba nawe bw'otyo yeevuunikibwe. Olekewo katabaniko kagundi kawalako nga tukalabako tulaga butundu bwakyama bwakyama. Nunako kabulwe we kanywa amazzi. Ebyo bye mukola mwandibikoze nno nga mulinga isima. Isima wafa abanga wona asula ekitole kya sabbuuni mu nnyanja tekiraalira kikkirira bukkirizi. Olinga wona akwata nnatti y'eggaali enesiba n'ogisula yoba ekyuma kyonna wona akisula mu nnyanja tekiraalira kungulu kikkirira bukkirizi. Ne mukinoonya ng'okukinoonya temukyasobola kukiraba lwa nsonga talina mulandira talese mwana takoze ekyo. Naye ate ekinnuma abali okukola ebintu bino muli mu gavumenti mulina abaana. Obwongo bwammwe bubalowoozesa nti olw'okuba famire zammwe mwazifulumya mu Uganda ne muzitwala ebweru w'eggwanga. Mulowooza mwabatwala ensalosalo y'ensi gy'ekoma era gye batasobola kusisinkana. Eno nno munaye gye tutambulira kizibu okutambula n'otasanga muna Uganda.